Kale muntu wange tukyali mu lutabaalo olw'okubeera nga tukuŋŋaanya ebyaffe ebyakadongo kamu ebyabula n'olwaleero nze nga bulijjo nze n'olutambi olwa Geoffrey Mukungu Malayika. Olutambi luno baluyita abakazi twalaba. Simanyi oba mu nnyimba za Geoffrey Mukungu Malayika omanyiyo entambi mmeka ng'oggyeko ejjiini ly'Emomba. Kale abakazi twalaba Geoffrey Mukungu Malayika yaluyimba ne Sauda Nalugo kwoza n'omukyala Nakazibwe. Kale tugenda yitako muzimu ku nnyimba eziri kuno tuziwuliremu. Okay, kale olutambi luno kwaliko ennyimba nga abakazi twalaba olwo yaluyimba ne Sauda Nalugo. Basinga ffe tuluyita Ndiseegwanga. Then kwaliko mwami wange olwa Nakazibwe era nga aluyimba ne Geoffrey Mukungu Malayika. Aina enkalamata ennuma olwa Sauda Nalugo. Then ku side B kwaliko ekigambo malaya Sauda Nalugo, ebifa mu ddungu Geoffrey Mukungu Malayika, naku mpalo era Geoffrey Mukungu Malayika. Olutambi luno lwafulumira mu Kase Music Recorders. Luno lwe lwali olutambi olw'e57 okufulumira mu Kase Music Recorders era copyright agirinako obwannannyini ye Kase Music Recorders. Geoffrey Mukungu Malayika ayogerwako yaani? Geoffrey Mukungu Malayika abasinga tumanyinga omusajja eyakuyimbira ejjiini ly'e Mombasa. Yali azaalibwa ku kyalo Kalimiira Nabigasa ebeera Kyotera District. Yazaalibwa mu mwaka gwa 1969 yafa 2002 emyaka yali awezanga 33. Geoffrey Mukungu Malayika yafiira waabwe Kalimiira era abangoberera omwaka ogwo nabawaako interview nga tulina mukadde yanyumya nti yeevuma ekibuga Kampala nti amasanyu gaayitirira ku baana be ne gabanga gaamuttira abaana. Geoffrey Mukungu Malayika baazaalibwa abaana 10 era wakyaliwo abalala nga okugeza Akileo Kiwanda wali awo Enansana. Geoffrey Mukungu Malayika mu 2002 we yafiira yaleka abaana 3 okuli Stephen Magala Mukungu, oyo nabategeeza nti musibe era akyali musibe, ne kubeerako Derek ne Doreen Malayika Mukungu. Doreen kati obudde buno aweerezaawo ku Star FM. Kale yoyo Geoffrey Mukungu Malayika. Geoffrey Mukungu Malayika ebimu by'olina okumujjukirako nti azaalibwa omugenzi Ssaalongo Ssemakula, oyo yafa 1994 ne Naalongo omuzirako we Nakayiwa Joyce Mary akyaliwo. Geoffrey Mukungu Malayika ekitone kye eky'okuyimba kiteeberezebwa nti kitaawe gwe yakijjako kubanga kitaawe yali mukubi wa mibala era yagendanga ne Geoffrey Mukungu Malayika okuyimba. Geoffrey Mukungu Malayika nga atuuse mu kibuga be bamu kubajjira ku motoka z'amatooke. So Geoffrey Mukungu Malayika watuuka mu kibuga n'agende ewa mukulu we Akileo Kiwanda. Baatandika okubeera awamu naye nti baalemagana olw'effujjo Geoffrey Mukungu Malayika lye yalina eringi era baddamu okuwuliziganya oba Kiwanda okutegeera nti muganda we mwali mu kibuga Kampala atetenkanya obulamu nga afulumiza oluyimba lwa ejjiini lya Mombasa. Geoffrey Mukungu Malayika okutandika okuyimba yakutandikira mu Kyontuma Gita Singers ey'omugenzi Fred Kimera. Fred Kimera ye yakuyimbira ekyambe ky'omukoomwana era nga oyo yali omuto wa Miseera Bakiddaawo Balikyewuunya Segamwenge. Kale bw'atyo naye nga ojja kujjukira nti mukadde waffe omugenzi Geoffrey Mukungu Malayika era yayitako ne mu kibiina kya Mukisa Gita Singers eky'omugenzi Fred Kiwanuka ne Zaituni Nambawa ne Mamuli Katumba baali eyo. Kale yayitayoko.
ekimu ku kyoyinza okujjukira ku Geoffrey Mukungu Malayika oluyimba olwamuleeta mu kisaawe ky'okuyimba lwali luyimba lwa Nakasagga yaluyimba n'oweewe Rehema Nakaggwa kati olutambi lwe yasookerako oluyimba lwe yasookerako olwa Nakasagga 1994 kati olutambi lwe yasookerako okufulumya lwe lutambi olwa ejjini ly'e Mombasa 1995 yayimba n'oyo mukyala we Rehema Nakaggwa kati eyali taata w'omuwala yali Fred Kimera mu luyimba olwa ejjini ly'e Mombasa ye yazannyanga taata. Kale bwe tutyo nze Muzungu David Kadongo Kamu music analyst naye nga Kikaya College and Vocational School be bateekamu ssenteba kugamba nti twalayo omwana bamubangule Twinex International bali wali ebulaga bakola ku bya kusoma St Michael Educational Center bali Kiwanga Mukono ne Plan B Records kwe yeetaga ennyimba zino eza Kadongo Kamu jangwe ekasubi ku basooka kwa vula stage ompagire nange nsobole okubeera nga mbeerawo. Geoffrey Mukungu Malayika ojja mujjukira ku nnyimba nnyingi nga Namwandu w'Okalwere yandootolola amaanyi g'emiti Masituula part 1 ne part 2 siriimu ejjini ly'e Mombasa ekyalema Nakato okuyoola ekyali mu Ghana Noonya Bugagga n'ennyimba endala Kasirwa asisinkana zonto ezo zonna za Geoffrey Mukungu Malayika yeetaaga ennyimba ezo osobola okuntuukirira ekasubi ku basooka kwa vula stage wenkolera emirimu gyange woba wesitudde n'ojja oluyimba nduteerako nusu 5 ntandikira ku nnyimba za 15 ku WhatsApp nduteerako nusu 10 ntandikira ku nnyimba za 15 kale enkole ekusingira obwangu gye tukozesa Okay, kale oyo ye Sauda Nalugo Enkalamata Enuma nga vumirira kigambo kye bayita abavumirira obwa malaya. Geoffrey Mukungu Malayika ekimu ku bintu by'oyinza okumujjukirako nti ye yali ayimba music comedy. Music we yenna asinga yali music wa katemba era Geoffrey Mukungu Malayika ataalaba ku bivulu bye owaaye nsaba obinoonyeeko ye muntu eyalinga akuba show naye nga yakatemba ejjini ly'e Mombasa Kasaga Emmanuel yatunyumizaako olumu engeri gye bazannyangamu kubanga yali memba mu kibiina ekyo oba oli tunoonyeeko ku bintu bino tusobole okubeera nga tubifuna bwe tugenda okubeera nga tutegeera amaanyi g'abantu bano naye ffe tugenda ne tukunguliriza ebikonge by'abalala nga abalala tetubalaba. So tapes nkyalina mpitirivu ngenda baleeterangayo eno bagiyita kibwetere simanyi kibwetere oba wagimanyako eno ekyana kyango ojja kugiraba then omwene luno lwali omwenge gwe guntodde Matia Kakumirizi n'oweewe Rosemary Nakanu Kakumirizi wano ndinawo Musumba Mamuli Katumba ekiraamo Musumba Mamuli Katumba Dr. Fred Sebale oyitangako Jozalwa Kawoya ne Semadis bano bonna simanyi oba mukyajjukira tapes ziri wano ngenda kubeera nga mbajjirangayo emu kwemu naye tukyali ku muganda waffe Geoffrey Mukungu Malayika n'oluyimba lwe abakazi twalaba. Nze Muzungu David Kadongo Kamu music analyst. Kikaya College School essomero eryegulidde erinnya mu kusomesa abaana ate ne bayita ssomero lya Dene boarding mix y'abawala n'abalenzi senior 1 paka senior 6 balina library science kone computer labs byonna bijjudde balina arts ne science subjects co-curricular activities kone section y'ebyemikono omuli okusiba enviiri okukanika n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo omwana n'ava ku ssomero lino ng'ali self contained kyewuunyisa ensimbi zaabwe ze zijja mu nsawo ya buli muzadde basange Kikaya Bulenga
nga Mityana Road. Okumanya ebisingawo noti 757 mukaaga 4 11 57. Chikaya